nga naye tetunnaba kutukuza bufumbo bwaffe bamuyite oyaba boyfriend bw'obanga oli musiraamu ng'olina omwami w'omusiraamu nga siri musiraamu nga gwe toli musiraamu nga tonnaba omwami tannaba kukakasa kubeera musiraamu kitegeeza gwe muleke yakola ebibye gwe oli musanga ng'ekisiibo kiwedde mbadde ngenda buuza nti nzikirizibwa okumuyambako okusiiba ye muleka asiba at least gwona ogabana ku mpeeraayi ebintu si byange Kojja Kitonsa yaani amannya nze Kojja Kitonsa abangi ge musinga ge mumanyi n'amalala agange agatali ago ga business agange nze Mugerwa Ryan ndi musajja wa Nkima ndi muzzukulu wa Sali ndi muzzukulu wa Kigundu ndi muzzukulu wa Jumba Ebunjakko ate ndi muzzukulu wa Mugema so ndi musajja muganda ddala era neddira Nkima agundegunde baffe amiina Musota Magulu Nyondo Chuchulu koma nantawetwa byonna kusonyiwa okwogerako gusinze gusinze naye obuganda bannange ebunyuma obuganda bunyuma Kojja Kitonsa wangi avaawa Kojja Kitonsa mu kibuga tumumanye Kojja Kitonsa wa muno mu kibuga kubanga nazaalibwa ku kyalo bakiyita Nanziga kiri ku Masaka Road mayiro 13 okuva e Kampala abamanyi London College bagita London College St Lawrence awo then ku stage edako mbulankingako off katono nnyo nengenda awo e Nanziga we nakulira we nasomera wawo nakyusamuko ku masomero ag'enjawulo nensomerako ko e Katende essomero baliyita Mabuye awo nasomerawo ko nenzija nensomerako ku Happy Totas liri awo Nanziga nensomerako ne ku ssomero lya gavumenti erya Nanziga erya gavumenti erya Nanziga then nenzija nensomako ne ku secondary nengisomera Nanziga Parents ne St Martin's Janya. Kojja Kitonsa ava mu family y'abaana bameka? Yava mu family y'abaana 6. Nga ye mwana wakulu? Ndi wa kusatu. Odda kuba wala kuba waliwo omulenzi omwanzirako then n'omuwala omu. Ngamba kuba n'abakulu? Abakulu era eriyo omulenzi omu n'omuwala omu. Bali abawala babiri nti? Waliyo omulenzi omu first born waffe mulenzi mu family then second wa muwala then nze nenzirako omulenzi ne waddako era omulenzi n'omuwala n'asembayo. Kojja Kitonsa tutuuka tuwulira alina omukyala ate tugenda okuwulira n'omulala azze okikola otya? Kubeera mumanyi nakubeera ng'okwata mpola. Omanyi ebintu by'omukwano bino abantu abasinga obungi bo bamanyi nti bitambula n'amaanyi. Omukwano gulinga mazzi. Oyinza okukwata muganyogogo oyinza okukwata mugoocha so bw'ogukwata obyo oyinza okwesanga ng'okutte mu kikopo kyagoocha ne gakwokya naye bw'ogukwata obulungi osobola okumanya nti kati gano gabuguma oba gannyogoga. Oyinza okumanya nti kankwate mugoocha oba mugannyogoga kisinziira engeri kuba omukwano mugazi tosobola kugutegeerera abantu abasinga obungi naffe ffennyini wano era tetugumanyi nnyo naye tukolako ekyo kye tusobola. Gwe wakwata mugali wa? Era olaba engeri gye bitambulamu n'omanya ge nnakwatamu bwemba nnakwata mugoocha singa omuliro oguwulira naye nze musajja akeera ku makya naye nti mutuufu kino kye ndina okukolera abantu bange bendi nabo. Ate era nammwe abavubuka abali eyo si kyatteeka nti omuntu ateekeddwa okufuna omukyalo owokubiri wateekeddwa okubawo ebintu by'ogoberera. In fact nsonga kye yandireetedde omuntu ogamba nti Dooni alina mukyala we naye n'amala n'agamba kanfuneyo ka Happy Angel. Kiva ku kukkaanyizaamu n'omukyala nambeemu. Ebiseera ebisinga abasajja agenda ofuna omukyalo owokubiri
ng'ate asooka mu nnyiivu. Kiba kirungi n'ofuna omukyala owokubiri nga n'asooka abadde amusuubira. Abasinga obungi awo tukolera ensobi n'olaba omuliro ne gwaka amazzi ne gakwokya naye bw'olaba nga mbadde musoose mu kukkaanya omukyala ayinza n'okukompaseetinga ku ekyo baleete munne kubanga eddiini etukkiriza naye ate tekukkiriza ng'era tennaba kutuuka bwe waliwo woolina otutuuka ng'olaba kubanga obusiraamu bukugamba abakyala olina bbawa kyenkanyi naye bw'olaba nga gwe ate waliwo sayidi eyeekubira ono afunye ono tafunye era ne ala riziki ayinza ogikuggyako so olina kukola kyenkanyi omukyala n'asanyuka namba emu ne namba bbiri n'abeera happy. Naye abasinga obungi bw'afuna omukyala omupya ogenda okulaba nga ku social media yatavaako ogenda okulaba nga abaana takyabapositinga ogenda okulaba kati omukyala ono namba bbiri nga laavu eri waggulu empya eyesooka eba nsufu so kati oba olina omuntu omukuba eba nsufu ku bantu abatamanyi mukwano. Omukwano guno tegulina kukaddiwa naye ekitukola obubi oluusi abantu bagenda ne bakaddiya omukwano n'abeera ne mukyala we n'amulabanga omukadde olw'okuba nti nno abakyala tebamanyi teekawo bintu mbeera ekuliyetingawo omukwano ogwo nga tegukaddiye. Abakyala tubagamba nti omusajja nga bwe wamusanga nga mukyagenda ku kaddeeti bw'obeera osigala kuba bwe yakwegombera bw'onookyusaamu ajja kuba alaba muntu mulala. Kojja naye tunagenda ku nsonga ey'amaka amanyi olwo olugendo luwanvu nina ebibuuzo bingi ebintambula mutono oba mubuuze kino bamubuuze kino naye ku nsonga ya Kojja Kitonsa ng'omuntu Kojja Kitonsa ajja atya okutandika ebintu byakola olunaku olwaleero wabisomerera oba kyajja buzi? Kojja Kitonsa emyaka ndowooza mingi kati nga 22 kubanga okuva obuto bwange bwonna nakula ne jjajja wange bamuyita Kitonsa. Jjajja wange oyo abantu abamanye Buwama yali abeera ku mwalo gw'e Katebo. Yali musajja batwali bamise bamulerwa ku kyalo abagaba eddagala kati nakula nnyo naye nga ndaba akula abagenda okutema eddagala mpita nangamba jangu muzzukulu wange kwa yanzibulamu n'erinnya eryo erya Kitonsa. Alitunda oba yali aligabira bugabizi bantu? Anti ebyedda byabanga bya kikuba nsiko ng'omuntu ajja kuba eddagala ery'obutonde terigenderawo nga teririiko ssente zabanga kikuba nsiko azze n'omutwalo azze n'ebiri azze n'etaano bwe bityo ku kizibu kye ye yagabanga bugabi ddagala kati omuntu okusinziira bwe yeesobola bwe yakusinziranga okwebaza tukiyita kikuba nsiko okusiima kati bwe wasiimanga osiima omaze kuwona oba bw'ojjawo okuli kimanye okuwona tekyetaagisa kudda naye wano mu kulitwala kubanga of course obutonde eddagala twakimanyanga nti omuntu ajja kunywa eddagala lino era atereere kati amuwangayo kyamuwadde kati nga ndaba ne ssente ezo ze zimu kuzansomesaako kati nenkulanga manyi nti obutonde osobola okubuggyamu ssente n'abaana ne basoma kuba n'abange kati kwe basomera. Bwentyo bwe nzija nsoma nkola ne jjajja wange kale muyambako naye nga mpaayoko kasente then nenzija bwe namaliriza okusoma jjajja wange bwe yali afa yawummula essaawa eno bwe yali afa ng'akyali mulwadde yanga mwana wange nno muzzukulu wange nkubuulire nti saagala ogayalirire ntanda gye nnakusibirira gwe njagala obeere omusawo era nakola ku mirimu egy'enjawulo nga sinnajja mu busawo naye nkola ku mirimu naye ne bigaana ne bitawakinga out nenzija mingi na kubanga bwe nali nakamala okusoma natundako ku mafuta nali pampu attendant era nakolera mu kampani emu bagiyita Shell nja kunsonyiwa ojjogererawo wano naye nzikiriza kuba wazze kumanya ku Kojja naye nga tundako abamanyi mu ndeebawo mu mbaawo Shell erinaanye ekizimbe kya Viva awo bwe watyo then ne ntundawo ndowooza amafuta okumala emyaka nga 3 nagendawo nga ndi pampu attendant nenvaawo nga ndi fuel specialist gwe bayita supervisor ndowooza tuyinza okugamba myaka nga 15 20 emabega
kati nenvaawo nentandika sorry nentandika okubeera nga nkola ebyange ng'omuntu kubanga ndi engineer w'amasannyalaze by profession. But aga solar naye nga negana aga SC nago ngategeera naye nga ndi nnyo ku ganjuba ag'enjuba then nenvaayo nga nkolera eddagala lyange mpolampola kwoyo yekka abeera amanyi nti Kitonsa eddagala alimanyi ng'ajja nemutabulira n'atwala ja nemutabulira n'atwala ewange ewaka eddagala wali olijjawo ebiseera ebyo ku kyalo miti myangu nnyo nsobola okera ku makya nenkulaba ng'oyina allergy nenkwata nengenda nenkutemera omuti nengukutabulira nengukuwa sobola okulaba nga oyina kofu mungi nengenda nentema wali omuti nentema wa bugiya nengattamu hibiscus nemanya nti kati bino ebintu biboostinga body immunity y'omuntu mu ddakiika ntono nnyo kofu aba agenze keganga bwentyo bwenkola kati nenzija mpola nga mpa abo bokka abammanyi naye nga bwenkola emirimu gyange giri gyegambye egyokuwayalinga amasannyalaze ga sola nalina kampani gye nali nkolera bagiyitanga Sun Energy Uganda gye nali nkolera nenvaayo mpola era nalina n'edduuka eryo abaali bamanyaawo kugundi mu tawuni awo kugundi ku shamba nalinawo edduuka ne sitowa yaffe nga wenkolera mpola naye ngera omuntu ogenda okulaba nga ajja kojja njagala kulina eddagala Kitonsa njagala kulina eddagala Kitonsa njagala kulina eddagala ate nengenda nga ngamba naye lwaki simalirira nenzijanjaba bannayuganda ekiro like obuvumu obwo buva ku ki obuvumu buva ku bantu engeri gye ba replyingangamu eddagala lyange sorry nga kubira essimu nagamba naye nateredde ndi bulungi Kitonsa tukoze tutya then nemuwa ebisebyo nga bakwita Kitonsa tebannagattako lyakojja already excuse me nze okuva nga nsoma nalinga kojja w'essomero kojja tuleke yes ngono mu kilasi kiwatandikira okuyitibwa kojja ndoza yali P5 nga biki ebikuyisa kojja nasomesanga ku mbeera ez'omukwano natambulanga nnyo ne ba senior woman ku ssomero kojja ng'oli mu P5 kintu nga kijja buto ebiseera ebisinga abantu bamanyi nti okukola emirimu gino ova buvi mu bbanga waliwo omuntu omunaye gwe nagamba nti nkansolinga abafumbo nawakana nagamba katukwata ali mufumbo oli mwana muto okumanya tekuli mu myaka ate tekuli mu kuba nti ekyo kyolimu sobola osanga omuntu ng'amaka ge gayuuga naye nga bwakutuuza bwati nakubuulirira obufumbo gamba nja kgenda noono so kiri kiba kitone Katonda yakikuwa ate jjo kyegendereze nti omuntu bw'aba mumanyi nnyo mu kintu ye aba tasobola kukituukiriza so era bwentyo nenzija nga ntambula ne basiniya wumanyi ng'oluusi bakutuma eddagala genda otweta eddagala bakole ku baana bano abawala baleme kuva mu ssomero nga tebeeteeseteese gye nava era kojjawo essomero ne ku kitundu ku kyalo kyaffe kwe nakulira ngera bampita kojja nga bwe zino crusade biki ebyo ebintu tukuŋŋaana abantu zino gundi za ssomero ngera nzijja nembawa bu tips nembaga nti omuntu akola bwati ABCD nga bwomanyi ebyessomero waliyo gyobawamu butonotono kati nagenda nga nkula nenfuna omukisa waliwo omukadde wange abamuyita Terakaya by then yali alina radio station yemu kwakola nampanga opportunity nanga jango jenga mu programu yaffe bagiyitanga ekijjulo ky'abafumbo jango kyalenga mukko naye nga ndi muto biseera ebyo myaka ndoza nali myaka ndoza nga
25 27 nga olaba omuntu kati oyina emyaka emeka nkulidde ddala njajje kubuulira nga tusiibula naye nga nkulidde ddala so nenzija nga nyongera okukuguka manguka mu mbeera efaanaganako bwetyo so olugendo si lwangu era oli takulabirawo naga kitonsa bambi kitonsa kati biki yatandika awo nga tumulaba teri yandabako nga ntandika kubanga ekirooto kyange kyava dda so kati otandise osazeewo kantekewo ka bizinensi abalwadde beeyongedde entandikwayo yali etya yali nzibu nnyo kubanga waliwo abantu abaninamu interest okukola nabo nga ndi mukozi naye ng'ate mpulira ngamba lwaki amagezi gange ngagaba nga nange nsobola okwekolera kubanga by then obutakulimba natandika n'emitwalo gyali 37 nze nintandika nempangisaako ennyumba ya mitwalo 10 ddagala lyangolede nalirina nengula packaging nentandika parking eddagala nenditeekawo kati buli muntu eyalikozesangako nga yasindikamu genda kaawo mune nabaddewe nti nengenda kaawo nabaddewe kati nagenda okulaba nga ekintu kigaziwa then ate nga bwomanyi nti n'emirembe wegyakyukira nga kati omuntu olina kupromotinga then ne promotion nezijja then eggwanga lyonna ne litandika otegeera kojja kitonsa oba abantu abenjawulo batandika omutegeera era kati simanyi nti mu bantu 10 ng'obadde oyimiridde noga kitonsa oli asobola obutamanya kitonsa gw'oyogerako biki byakola so ebintu ebito byajja mpola mpola nga n'ekisa kya Katonda kwekiri oluusi okwekkiririzaamu omuntu asobola okubanga ekintu akimanyi bulungi nnyo naye nga talinaamu kukkiriza na kisa kya Katonda mu baganda bo nga bwe muli omukaaga muli gwe weke yavaamu n'ekirabo kino okuva ku jjajjaawo bamulimu n'abalala nze mpozi n'omulala ne maama wange naye eddagala lino era aligaba ku kyalo abantu abawa ndowooza era kati mbaganda bange nze navaamu ate bo abalala bayina mirimu miki mirala mu baana bo olina abaana bameka omusajja tabala baana naye nga nnina ku baana omukulu yenkana atya first born ali akuze ali myaka ndoza kati nga 15 mu baana bo olinamu golaba ayinza okutwala ekirabo kyo ninamu omwana gwendaba abyagala nnyo ninamu talents ez'enjawulo ninamu ayagala okuyimba omanyi taata wange yali muyimbi ninamu ayagala okuyimba ninamu ayagala bino byenkola ninamu n'omusambi w'omupiira n'abalala bakyajja ayagala okukola kyenkola kati wayinza okuba ayagala kubaira nga presentinga wayinza ofunayo olinaga nti nze muneeko taata baithe n'abaana bange bampita kojja kojja nkubuulire nze njagala kino so ate ffe nsobi gye tukola abazadde omwana bwakulaga kyayagala ate omutangira kitangire olw'okuba nti tutunuulira nnyo okusoma kuno kulungi naye omwana asome nga ali na interest nga omuwadde ne opportunity ku ekyo kyayagala omanyi waliwo abazadde abamu nga ekyamulema okukola ayagala omwana akikole tugamba omuzadde yali ayagala abeere star abeere wakabi naye nekigaana kati nawesanga ayagala omwana ono akimuteekemu ku mpaka olumu bambi omwana ono si kyawulira omwana ayagala ku living a humble life naye nga y'omuzadde agamba omwana nga alina okuba bw'ati alina okukola bw'ati era guno omulanga gugenda eri abazadde ffenna bw'olaba ng'omwana alina ekintu kyafokasinzeeko tomutangira muwe buwi opportunity akigezeeko tulabe mukama ayinza okuleeta kino tukirabe lisenjo tubadde mu covid nga tuli mu lockdown masomero maggale abaana tebagenda ku ssomero kumpi okumala omwaka mulamba ne kati omwana bw'abanga ayina kyamanyi kati time eyo giraba nti abeera free obwongo busobola okulirakisinga naye bw'omuteeka mu kiri kyamanyi asobola okuvaayo ng'ate obwongo buli little bit sharp okuddamu connectinga n'okusoma naye bw'abeera waka alya buli mmere ne yeebaka
olaba nti obwongo butandika okwebaka katubere ffe abantu abakuze emyaka bw'obulawo ekintu ekikufuula busy obwongo buluzinga so abazadde ekyo nakyo nsonga nkulu nnyo tugiwa abaana chances bakoleko ebyo bategeera obulungi. Omulimu guno okoledde emyaka emeka? Sofa bukyantandika ebiri serious guno omwaka nkutte gwa 12 emyaka 12. Kusoomozebwa kiki kwosanze? Okusoomozebwa kwosanga oluusi omulimu gwaffe luli tegubaddeeko n'amateeka nga buli muntu yenna avaayo. Abantu abamu abeeyita bakojja okozesa ebigambo ebisasamaza. Nze ndi kojja naye bwe kibeera nti nno ndi mu bantu nina ebigambo bye sisobola kwogera n'abantu abo bye bitakwatako. Ne bo n'osanga omuntu ekigambo akikubyewo nga bwe kiri takisabise. Wali abantu abamu nga ye alowooza obwa kojja it is about kujja kumukola ekintu ekitali kirungi. Okwo nakwo okusoomozebwa mwekuli. Oli najja n'akubawo ebigambo ebyesitaza naawe wennyini ng'oli kojja n'ogamba ya rabbi ng'olaba ekigambo kikusinza obunene kiyinza okujjako bulungi nnyo. So okwo okusoomozebwa mwekuli mu mirimu gyaffe. Then abantu obutasalawo ku kituufu kyaliko nosanga ng'omuntu omu ajjanjaba endwadde 10 nga talina nti nze kino kyensobola ate nga tekisoboka. Bwe kisanga omuntu asobola sexual life z'abantu ate oyinza okwekanga nga ayinza obutasobola kirala. Yes, ulcers mulimu obubonero obujja ne bukyankalanya sexual life z'abantu ne kati ate awo oba olina okufuna omukugu kwekyo kya ulcers kyobola bakitonsa Herbal Group. Nze sirinzekka tiimu nnene nnyo nina abasawo ab'enjawulo. Nina abasawo abagwa mu infections z'abakyala, nina abasawo abagwa mu therapist baserapist nti oli ajje nti omuntu alina obulumi mu mubiri yeetaaga kufuna eyo service. Abantu abo weebali nti nina abantu abagwa mu kkowa erya kofu ng'era kugamba nti nze obukugu bwange nzijanjaba kifuba nga ye kyekimubeezezza ku ddwaliro. Oli ne wabaawo nga ekimuleese ku ddwaliro nga omulimu gwe ku ddwaliro production eddagala litabula kubanga ekutabula eddagala tulina stages 3 naye zonna tulina ozifollowinga. Tuzifollowinga nga tuyita mu gunje tuyita GMP mu process gye tuyita GMP. Kati waliwo abali ku eyo cabinet eya GMP. So katugambe nti omuntu teri muntu asobola kukola byonna. Tosobola kukola byonna mu bulamu bw'ensi eno. Kyobola employinga abakozi. Tuline Kojja Kitonsa tuli mu kumanya biki ebimukwata kugolooza Kojja Kitonsa okufuuka kyali leero. Yava buvi mu bbanga yabisomerera azze atunnyonnyola ekirabo kyava ku jjajja. So abasawo abali eyo nga mbadde mutubuzaabuza anyway bwe kyonna kyokola mukimanyi nti ofera banno Mukama akulaba ate tuli muswawo essala ze basaba zikutuukako nze nkubuulira. Of course amanya mbeera Maria Dano okubona nga kutuusaako programu entoli wekka abalabi baffe njaga okusaba gwe ali ku nga oli waka ogamba njagala kudduka kuvaana obudde bupiseeko nina okugenda okukola jam. You cannot miss out on this. Genda ku social media platforms of STV Uganda. We are streaming live. Osobola kuba nga tomissinga Kojja Kitonsa nange Maria Dano okubeera nga wendi wano okubeera nga nkwanjira program toli weka. Ne maaso awo tugenda kuba tufuna amasimu mubeke ekibuuzo kyobuuza Kojja Kitonsa kiki wandyagadde okumanya mukyala we yani amanya ge yazijja katubulamuko katono tukomawo. Omulabi watole weka ndi musanyufu nnyo kuba nti okyaliko tuli ne Kojja Kitonsa atunyumiza olugendo lwe. Kojja Kitonsa ine tukyangambye nga tuli off air naye Kojja wangi how is Grace Khan? Gyali talina tabu yeeyagala akola emirimu gye ng'era bwe namuteekateeka ogikola. Omukuba ddi embaga? Kaakati ate lwakuba nti abantu mwe mwakikwata bubi. Grace Khan ye muyimbi wange
kojja tuleke tulekeemu wabula tulekeemu nzijukira n'olunaku yali birthday ne tulaba ebifaananyi nga biyitingana naffe bannamawulire bwe tutatuulira awo ne tulaba ng'omwana akola embeera eyo kati ebyo bikola na muyimbiwo awo wetwetaaga abantu okuyiga nti bubonero ki obusiima omuntu waliwo obubonero anti tombuuziza kumanya tulina obubonero obusiima n'obubonero obwebaza n'obubonero obujjanjawaza kati omuntu asobola okubeera nga ye byonna asobola obikola at same time asiimye yeebazizza n'ajanjawaza mulimu abantu abamu n'asiima mune neyanzeege nosanga ng'akusibidde ekirabo akirapinze bulungi nnyo akikuleetedde mu woofiisi mulimu oli asiima awo wennyini n'ayagala ensi emanye nti omulimu omuntu ono gwankolera mulungi era ngusiimye so kati wetwagala abantu bamanye buli muntu alina ensiima ye gyasiimamu omuntu aba amukoledde ekintu ekyenjawulo wangi omugole waffe yani erinnya lye omugole waffe sijja kumwogera linnya lye naye nga waali mukyala Kitonsa singa okeera n'osanga mukyala Kitonsa ng'ali ne fig on camera nga balina engeri eri gye twalaba gwe ne Grace Khan no beera open gwe totya kubanga era singa kyali kibi twandidduse mu ttale gwe beera free buuza ngeri kyeyo yeeraliikiriza omuntu kubanga haaga ekkirizibwa peeke ekkirizibwa n'ebintu ebirala bisobola okukkirizibwa Kojja Kitonsa teyali peeke yali kiss kati eyo mmwe mwagiraba naye nze kyenzijjukira nti yali peeke ku mimwa peeke esobola okubeera anywhere esobola okubeera ku ttama esobola okubeera mu kyenyi esobola okubeera ku mumwa esobola ogikuba mu kutu wonna as long as omuntu asiimye lwakuba nti ffe ekituliko abaddugavu omuntu ne bwakukolera ekintu tolimulagako nti osiimye oli omugenzi mune neyanziza nekimala ffe yensiima yaffe naye abazungu asobola okusiima n'okakasa nti mbutuufu ekintu kyenkoledde omuntu ono asiimye so ebintu ebimu bwe tutunuulira nti n'ebintu bye tukozesa bintu by'abazungu kati tuleke nnyo okusigalayo era kino nkigamba mwenna buli muntu ali mu mukwano buli muntu yenna ayina omuntu gw'ayagala okusiima oli free okusiima mu nsiima yonna gy'obeera owulira nti omuntu ono kyekijja okumusanyusa lwakuba nti nno mwabamu mubiwanvuya noga nti gundi nga ayiseewo nnyo tayiseewo nnyo batuwulira Diana tayiseewo nnyo lwa nsonga ye yawulira ekyo kye bamukoledde gwe tokiwulira yensonga lwaki omuntu asobola okusiima noga nti gundi ono asiimye nnyo n'ayitawo kubanga gwe bakikoledde gwe olabye ekirabo okyekanze bwekanze oyo tokisuubira naye yona agenda okusiima olwalaba kiri kye bamukoledde ne yeetegeka naga nti ngenda kusiima nti omuntu ono ankoledde ekintu kino mu bulamu bwange kati gwe akirabye okyekanga bwekanzi kyova olaba ebintu ebimu abamu bitusasamaza era wano wengenda otwalira omukisa okugamba abantu bonna nti bw'obanga olina omuntu gw'osiima tofa kwabo abatategedde oyo kyakukoledde musiime mu ngeri yonna gy'obeera oyagala okumusiima naye amanye nti ekintu kye nakolera omuntu ono yasiima abalabi batoli weka Kojja Grace Khan yavaayo nga ku interviews ez'enjawulo nga bamubuuza Kojja ekintu kye wakoze kintu ki yatugamba nti nze Kojja muntu wange mu ngeri eya muntu wange kati Kojja lwaki weegaana muno nti no just mukwano gwo sinnaba kumwegwaga of course gwe lwakuba nti bwetyo bw'okyogedde nti kumwegaana naye nze sinnaba kumwegaanako nkugambye Grace Khan mukwano gwange era nammwe abafumba olaba embaga yo ne Grace Khan ezo zibeera nteekateeka za muntu kubanga esobola okubanga yejjo sembayo esobola okubanga tojja kugiraba esobola okubanga toli weka Kojja Kitonsa kimaze agambye enteekateeka yaabwe ekyagenda mu maaso kati katulina enteekateeka of course omuntu kati kankubuulireko omuntu yekka gw'otamanyi gw'otasuubira kusisinkana mu bulamu bwo oba kuddamu kusisinkana ng'oyinza okugamba nti oyo simumanyi si mukwano gwange naye omuntu gwe wali osisinkanyeko naye
omuntu gwe wali okozeeko naye omuntu gwe wali obaddeko naye nga mu planninga ki ekigenda mu maaso kubanga yabeera mu gundi yaffe mu record label yange okumala omwaka mulamba n'ekitundu kati oyo mukama akyasobola okumuzambulamu bwange ne musisinkana ne bwe tuba tetukoze ffenna sisobola kugamba nti mwegaana mu kaseera ke wabeereramu ne Grace Khan nga muyimbi wo wali naye abayimbi abalala? Of course nalina abayimbi abalala mwalimu Trekaman waliwo Grace Khan mwalimu ne mutabani wange Elastic Kid abayimbi basatu omuwala abawala abalenzi babiri yes omuwala n'atitimuka nnyo of course era ye already nze nagenda omukwatako nga ye waali nayongeramu bwongezi olunaku waliwo temukyalina Grace Khan mu musicale tetukyakola na Grace Khan naye ate wayeetaaze support awantu wonna asobola okunkubira kyekyamuviirako okuva mu record label yo contract yaggwako lwaki tewagirenewing ekyo kiba kusalawo eri muyimbi asobola okuga nti wano nsobola okwestandinga wano nsobola kubanga nze byenali nteeseteese omuyambako byebyali byebyo nebiggwayo okuva lwe yavaayo kati simanyi lwaki tadda oba mwayagala agenda asobole okukwasaganya bulungi obufumbo nga kyesitamanyi oba mufumbo siri shuwa ku ekyo tekisoboka kubanga singa mbadde nkimanyi nti mufumbo nandibadde nkunnyonnyola naye sikimanyi ate nze era mmanyi Grace Khan olunaku ne lwalikeera ku makya n'afumbirwa ali ngamba tikojja kitonsa jangu otuteeketeeke ngenda kufumbirwa kubanga mukwano gwange okuva weekend lwe yatandika lwe lwakubiri wakomadde okwogerako ne Grace Khan sisobola kukubuulira nti bannakoma ddi naye nga nkugambye nti owabaawo obwetaavu ng'alaba yeetaaga omuntu ayinza okukubirako akubuuzaako gy'oli otya girwali osembye okumuwuliziganya nnyinza okuba nga sijjukira bulungi naye nga kyemmanyi nti bw'aba alina ensonga yonna gye yeetaaga nga yeetaagamu okuwabulibwa okw'enjawulo tayinza butakwata simu yange kunkubira ate gwe of course ate omuntu bw'oba nga olina ky'omwetaazaako omanyi olaba Diana ye fe abaddugavu twakula bubi nti olw'omuntu oba tokyakola naye nga tokyali naye omufuula mulabewo ovuwiiki kikyamu kubanga omuntu eka gw'otagenda kuddamu kusisinkana lwe lusozi naye omuntu yenna ku nsi leero gw'osobola okuba wano ng'oga nti osina lwe ndimwetaaga ne kituuka nga gwe weetaaga mbulamu bwo osobola okuba noga nti gundi siriddamu musisinkana kuba talina makulu mu bulamu bwange buli muntu yenna Katonda yamuteerawo ng'alina amakulu mu bulamu bw'omuntu era ne Grace Khan olunaku lwe yansisinkana ayinza oba ayita mu bulamu bwe ne tubeera ffenna kati nange nkimanyi nti Katonda ne bwe mba nga nkola mikolo siyinza mubuusa maaso ku bantu abasobola okujja okusanyusa abantu bange ne bw'abanga naye ayina omukolo ng'alina kyagenda okukola tayinza kumbuusa maaso ku bantu abasobola okumuwa sapooti tukyalina okojja kitunsa emboozi ya Grace Khan abula nange kanfuneyo omuntu ankola ebirungi nange ensonyi bw'oba oliyo nga wandyagadde nkwebaze nkusiime nkujjajjatte nga Grace Khan bwe yajjajjatta kojja kitonsa ne kojja kitonsa yajjajjatta Grace Khan temulowooza nti yeye mwe baneerwa kuba nti ebintu emubikwata bulala by the way nfunye n'omukisa abantu abasinga obungi bo bamanyi nti omuntu bw'omukolera ekintu n'akusiima ate gwe tolina by'oba omufunyeemu Grace Khan nina ebintu bye namufunamu naye ayina bye yanfunamu ate ayina byakyanfunamu nange nabye nkyamufunamu so obulamu bwe buto bwe butambula era nze olitakeera ku makyana dio nagamba simanyi kolya kitonsa biki era nalaba ebintu ebimu bawandiika simanyi olutalo lulanze nze sikirako ku makyana emuvuma n'ekigambo n'ekimu nti oba oli ki yadde olunaku n'olwo because mwe bye mwayogeranga byammwe ng'abantu byammwe mwe mumanyi mwe muteekeewo maaso kiriba kyakubeerawo kiribeerawo zonna nteekateeka za Katonda gwe kyolaba ng'ekizibu mu maaso go ye Katonda akisembeza n'akigonza ate n'ekyokubiri naye tumusabire
abantu tuleme kuddaawo kugamba nti yakola ensobi n'akola bw'ati bannanga atabeerangako na kusiima yayinza okugamba omuntu nti yakoze ensobi naye omuntu yenna nga wali osiimyeko oyinza obutanenya munno era wano wentwalira omukisa okwebaza okusiima okugamba kobeere mukyala kobeere mwami omuntu yenna ng'alina akantu katono kakoledde ku mutima nga katono musiima ate ng'okikakasa abantu abasinga obungi osiima omuntu naye nga toli sure tokikakasa nti omusiimi olina abeera eyo n'akwogerako akanya kugamba nti bw'obeerawo ga nti gundi yankolera kino bwadde balima tunagamba omuntu oyo naye omuntu bw'aba akusiimye ate ne waba alina ekintu kyakukoledde tosaana kumwerabira mbulamu bwo oyo omuwandiikanga mu kitabo ky'abantu b'olitendereza paka lw'oliyingira ettaka. Grace Kan we bali kuwandika Kojja Kitonsa ku kitabo kyo kye wasiima ne Kojja Kitonsa we bali kuwandika Grace Kan. Of course omuntu yenna simubi. Kusaba gwe naye yandiyagadde okubanga you contribute to this conversation. A number is 0709 990099. Ngina kitamu 0709 990099. Wenzo kwangu ine kibuzo kyandyagadde okubuuza Kojja Kitonsa. Wenzo kwangu yagala kukuya kungambe Maria Dana, thanks for that show. Nakyo tujja kuba tukyagiriza. Kojja wangi record label tuse wakati inamu abayimbi bameka. Ayina abayimbi ayina kati abayimbi abatabajja bawerako ekyo manager wa record label yayinza okyogerako eyo si gundi yange si lolo yange naye nga mwebali abane sitamanyi kubanga ina omuntu agimanaging. Kojja Kitonsa tumutunulyonako olwaleero tumubalirewa mu myaka nga 3 maaso ekyo kyonna ku Katonda yamanyi naye nga nze nga bwe nakugamba mu ntandikwa kuba zonkolako interviews ez'enjawulo nakugamba njagala nnyo okutwala eddagala ly'obutonde mu maaso lituuke gye lituuse nga n'abalambuzi balinnya ennyonyi ne bajja wano ne baba nti basobola okukola ki. Okay, katufuna ali kusemu hello katujja tuyongerayo obadde okyatugamba nti embiro plani zange njagala eddagala ery'obutonde lituuke gye lituuse ng'abalambuzi bavayo ne bajja ne balirambula wano naye nga kirimu omukono gwange. Waliwo abantu abatunda eddagala eriri fake sibamanyi nti anti kati kyengezaako okugamba nti abantu bano nga batunda eddagala nga kankyogere fake nga mmwe association yammwe mwali muvuddeyoko ne mugamba nti katulwane okulaba nti abantu bano bakola eddagala eritali ttuufu tubajja katale kuba omulimu gwammwe baba bagwonoona kati mwe nga mmwe abagamba nti mwe mukola ttuufu mwali mutuddeko mulina association gye musobola okutulamu ne mugamba tulwanyise gundi ono oba tumuloope wantu bwe wati alekerawo okukola ekintu ekikyamu lwakuba nti kasooka tukwatali kusema hello lwakuba nti sibamanyi era sibalabangako naye nga tuyina ekitongole ekitutwala tulina ebitongole ebyenjawulo ebitutwala so omuntu bw'abanga bamufunye era basobola okumuteeka mu kitongole ekyo ne bamuteeka mu disciplinary committee nemutereeza ate mu ddagala ly'obutonde teri muntu gwe tugamba nti ono eriryefu kubanga tukozesa miti ne kyetukola tubayambako bateekateeka mu ngeri ya kupreparinga ddagala eryo mu butuufu bwalyo. Kiki ekisinga okusanyusa Dr. Kojja Kitonsa? Ekisinga okunsanyusa nga banfumbidde ku tuzzi otubuguma ne ntunaabako. Njagala nnyo otuzzi otubuguma okutunaabako njagala nnyo okunywa ku katunda akakamule ng'omuntu gwe njagala yakankamulidde oba njagala. Hello? Oh, Jesus. I don't know what is happening with our phones. Naye bambi gwe sigala ng'okuba sigala ng'obeerako tujja kumala tutuuliziganye. Ebintu bwe bityo omanyi buli muntu alina ebintu ebimusanyusa mu bulamu bye bimu ku byo njagala nnyo okunjagala n'obutanyiiza. Mulimu abantu abamu abanyiiza kati njagala nnyo okunjagala. Okwagala mu ngeri ki? Okunjagala kisinziira. Eyinza okuba eyo nga gwe gy'olabanga yeesinga naye kati nze njagala esingako awo.
teri muntu atayagala kumwagala era bw'osanga ng'omuntu atayagala kumwagala kitegeeza naye teyeeyagala oyo talina mugaso. Buli muntu yena ayagala okumwagala. Zera nembeera mu mukwano nobeera nti no tondaze nti wendi mba nkunyiigira era mba sisobola kukwagala nange. Njagala omuntu andaga nti wendi. Okitegeera. Abantu abasinga obungi abeera ng'akulaga nti akwagala ate mubeera awantu ne yeebuzaabuza ndaga nti nze wuwo lwaki otogiraagira ebintu odde eri ebbali. Abasajja abaagala tubatimbe ku zi status. Nze sifaayo kubanga abasajja nti ba player be batya okubatimba ku status. Ne bwe mba mmanyi nti ndi naawe lwaki oba tontimba. Kiki ekisinga okunyiiza? Ekisinga okunyiiza bingi. Bingi. Menyereyo nga bibiri. Ekisinga okunyiiza ye kwe kubeera n'omukyala nga mugenze out nadda ku WhatsApp. Abakyala akabeera akalowoozo kammwe nnyinza okuba nga tekinyiiza nze nzekka naye kanjogerere abagwa mu bwebu, kanjogerere abagwa mu ekyo. Omukyala mugenza awantu nodda ku WhatsApp twajjira essimu za WhatsApp tezimenye maka woowe. Mwe mukiraba wano nkyogera abamu ne museka nti biki naye amaka agasinga obungi gamenyeserwa WhatsApp. WhatsApp ziyitiridde obungi mu maka. Muzijjeewo muziviireko ddala. Bw'omanya nti olina mwami wo beera nga olina mwami wo ku ssimu. Enkolagana yo ne Kkojja Kimbo werieti. Mukwano gwange nnyo ekisusse era y'omu ku bantu besiyinza kuva wano nga seebazizza kuba mu kutandika kwange Kkojja Kimbo wayankwatirako ku mukono ye yasooka n'okumpa empewo eyasooka n'angamba nkulabye osobola empewo yiyo genda ku mpewo ye yasooka okunsasulira sho eyasooka ku mpewo ogenda promoting ebintu byange bino byenkola era ye muntu gwe sobola kumala wiiki nga soogedde naye via WhatsApp ne calls. Olina emyaka emeka mpozi? Emyaka mingi egiraga omusajja omukulu yeesalirawo asobola okukola emirimu egy'ekintu ekikulu ate akkirizibwa okuteeseza abo abakkiriza okubeera abantu abakulu. Yazaalibwa mwaka ki? Nazaalibwa omwaka ogwo gwennyini ogwo kakasa emyaka gye nnina. Onnina? Naawe onnina. Onnina? Kubanga gwayagala okunnemesa ssebo nze nkyanoonya tezinnaggwayo sofa nnina bbiri. Bwe nayogera emyaka ne mbaako be nnejjako. Ndeka gwe. Waliyo abamu nga baagala abakulidde ddala. Abo kale mbeera bali kiraba nti omusajja akuze katumwagalira awo naye nga nkuze kyekituufu. Za Kkojja Kitonsa. Ongambe Kkojja Kimbo mukwano gwe nnyo. Of course. Kyekirungi bene okuba n'emikwano kirungi. By the way, abantu nze ndawulyako ebibozibozi ebitambula mbusima Kitonsa, Kkojja Kitonsa ne Kkojja Kimbowa tebakwatagana. Siina lunaku yadde essaawa yadde eddakiika yadde akatikitiki ngambe kozi obusekenzi bwa biweddeyo lwe nali nkedde ku makya ne ndowooza nti Kkojja Kimbowa muntu mubi. Kayimba ki akasinga okunyumira mu bayimbi abakyala? Mu bakyala waliwo akayimba naye nsinga nnyo kwagala buyimba bw'abasajja mpozi gwe yakweyagadde onkubire ka mukyala akayimba ka Irene Namubiru bakayita tebiba bingi. Kayimba ako kannyumira nnyo. Then mu kabasajja akaluuna bakayita weebale. Akayimba ako kalungi nnyo kalimu message eziyigiriza nti omuntu yenna bw'obanga otandise naye, omuntu yenna bw'obanga obadde naye akabanga akawera, omuntu yenna bw'obanga obaddeko naye ne mukolaganako mwenna si mulungi kwerabira. Akayimba ako bakayita wamma weebale. Ndoza weebale nsiimye weebale. Akayimba ako kasito bakankubira obulamu buba bukkakkanye naka Irene Namubiru tebiba bingi. Kigambo kikyowa bafiiki ba Arafat gezaako nokulaba abali single nga muli eyo muli single ba Sami is not single waliwo ba Faizo Mahad waliwo Shidi nyambo bampereyo ekigambo abaana ab'obulenzi abaana ngenda kusooka ensantera nnyo okwagala abaana ab'obuwala obatandikirako ne sitava wali eri nti ladies first. Happy Angel katika batumireko Happy Angel Kemi Angie Viola Fifi
bangambire ebigambo abaana ab'obuwala ntera nnyo balekera akalowoozo kano buli wembeera nti mwejjeeko ekigambo nti I'm single and I'm contented. Omukazi yenna aliwo kuweebwa musajja na kulabiririrwa musajja kati gwe ali single ng'oli contented obulamu obumalako otya nabwo ekyo kyekisiraani kyetuwogerako ekyo kisiraani ndi single ndi mumativu nga gwe weegulira lipstick gwe weegulira ekizigo wiivu gw'ogyegulira n'akamu bwe kati bw'olabanga ng'omukyala gwe weerabirira buli kimu olina ekizibu funa omusajja akulabirire then abaana ab'obulenzi tuwase tujjewo bali bannaffe omanyi ekibaleetera obbagamba nti amusinga and am contented kubanga bano babaddooni bafiiki batidde obuvunaanyizibwa batidde n'okuwasa n'omusanga nga omuwala tali contented naye anoonya amutwala tamulaba balimu ebyo buli kadde feno kasitobeera n'omukyala nga si muwoowe mubeera mukola kye tuyita zina kati mubeera mu ebyo mbya zina n'ogenda kwoli n'ogenda kwono omanyi omusajja bw'ofuna omukyala ng'omwagala otandika omuwa ekitiibwa otyoga nti nebaka ntya noono nembeera noono mukyala wange bw'anaabimanya naye bw'oba tolina gw'olumirirwa z'endwadde ezo ze tulaba nze Kkojja Kitonsa nze director wa Kitonsa Herbal Group nze director wa Kitonsa Events ate nze director wa Kitonsa Herbal Plant ezo zonna kampani ziribwa Kitonsa Herbal Group nsangibwa Mmengo nzikiriza mulimu abantu bange abaagala okujjotereza ensonga endwadde ez'enjawulo abalina ulcers bw'oba ozze kumanya Kkojja Kitonsa lwaki omuntu andabako bulabi n'aseka kankubuulire bw'oba oyagala onoonya Kkojja Kitonsa tomunoonya ku nsonga zino zokka za kukubuulirira tukola counseling tujjanjaba endwadde ez'enjawulo naddala okusinga mu sexual life z'abantu omukyalo oyina ebizibu ebikusumbwa kafulu package weekali abaana ab'obulenzi muyina ekizibu kyoga nti tetulina maanyi ga kisajja ng'ate muyina n'abaana be muzaala mujje tubustinge ku zino testosterone tusobola otutambula obulungi mu lugendo lwaffe emboozi mpanvu lwe ndikomawo wano njagala kwogera ku byabulamu nja kusaba producer naawe presenter omukubiriza wa programu eno nyongereyo omukisa tujje nsomese ku baana ab'obulenzi balina endwadde ze beetuuma nga si ze zibaluma nsangibwa Mmengo opposite Mutesa Wandera University kambawe kanamba kange ak'essimu nedda ojabbawo akalala kambawe kano kati kali tokabawa mbadde nda kukawa akalala we banaayitirawo He has made my morning. That's why you see me smiling. I'm more glowing. I'm more happy because I am next to him. But everybody knew to see. Amen. When nobody was in the camp, because ne Dawn on camera, Fik on camera, because Jeff, Sarah in control room, because Husna, producer, and Arafat, the senior producer of this show. You guys, thank you so much. You make this show a happy place, like the best show ever in the whole world. Sijja kwerabira Sami I. Happy birthday, my dear. Happy birthday. Nchidam, because you're a good friend, like you've been there. And I will say, please make sure you pick your gift today. But that finally, Teddy Lulala. Since Akubanga Sukawana Amanya Maria Dana Namiro, Opera Mampusako program, Monday to Friday. Onako Ranger tuliwo sawa satu. Tudako omwami Tamale Miruti yaddako. Tom Subaho Mani is a funny guy, is very entertaining, very educative, so you're not Tom Subanoko Toriweka. Kojja. Kabatuwa kayimba ka Kojja Kivewani. Kojja ke yasagi.